Nga ebitundu 77 ku buli 10 by'ababaka ba Paalamenti omuli n'aba NRM bavuddeyo ne bawakanya kya Pulezidenti Museveni okwerondera ssentebe w'akakiiko k'ebyokulonda kyandiba nga bayisa mukka mu kasero. Bannaddiipi abakulira ekibiina omwegattira ebibiina by'ebyobufuzi ekya Interparty Organization for Dialogue kiyite IPOD bavuddeyo ne bategeeza nga Pulezidenti Museveni yandiba nga yamaze okulonda dda ssentebe w'akakiiko k'ebyokulonda asuubirwa okubeera mu NRM Tanga Odoi nga kati akulira akakiiko k'ebyokulonda mu NRM. Tufunye amawulire amatuufu. Oweekitiibwa Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni agenda kulonda Chairman omupya Electoral Commission. Ere gwanga teriekanga nga chairman wa NRM Electoral Commission gwalonze nga chairman Electoral Commission. Tuchimanyi bulungi nti constitution neteeka limukkiriza nga bwe liyimiridde kaakano okulonda chairman Electoral Commission. Wano we basinzidde ne basaba Pulezidenti Museveni obutapapa kulonda ssentebe w'akakiiko k'ebyokulonda kubanga ne gwe yalonze alaga kyekubiira olw'ensonga nti yava mu NRM. Wano we bamusabidde okugumiikiriza okutuuka nga ebibiina byonna bitudde ne bisalawo okwani anaalondebwa. Saba Oweekitiibwa Yoweri Kaguta Museveni aleme kupapirira alindeko okulonda chairman Electoral Commission. Tutuule nga ebibiina byonna ebyetaba mu kulonda nabo abagala egwango genda maso tumanye omuntu gwe twetaaga okubeera chairman wa Electoral Commission yandifaananya ati yali badde na bisaanyizo ki ebibiina byonna bimunamu obwesige nga bwetugezaako okulaba butya bwe tusobola okukyusa mu tteeka ly'okulonda. Mu ngeri y'emu bannaddiipi bavuddeyo ne boogera ku nsonga ya banka enkulu okutwala banka y'ebyobusuubuzi ya Crane Bank kubigambibwa nti yali tekyalina nsimbi zigiddukanya. Bano bagamba nti nannyini banka eno Sudiru Rupaleya yabategeezezza nti waliwo abantu abatategeerekeka mu ggwanga lino. Mwami Sudiri eggwanga lyo nali mmanyi nti mukwano nnyo gw'embuga n'obukulembeze bw'eggwanga n'abakulembera eggwanga mukwano gwabwe nnyo, naye bw'avaayo naye n'agamba nti waliwo bamafiya abaagudde mu banka ne bagigajambula ensonga eyo yeetaagako kunoonyereza. Tusaba gavumenti etekewo okunoonyereza okutali kwa kyekubiira ku ngeri banka eno gyebadde edukanyizibwamu ne bamafiya engeri gye bagiyingiramu ne bakka ku ssente y'omu w'omusolo ne ssente z'abannayuganda ne bazezza. Era ni kabaka wa bamafiya. Banka ya Crane Bank imaze emyaka 22 ng'ekakkalabiza emirimu gyayo wano era nga mu kunoonyereza okwakolebwa omwaka oguwedde y'emu ku banka mu Afrika ezaali zikulira ku sipiidi eya waggulu nga kati ebadde etandise n'okuteeka amatabi mu mawanga ag'enjawulo okusingira ddala mu Rwanda. Basirika Sara, Kingdom TV, Amalindirire. This is Kingdom TV.